Wasizotia omulunji ampliliza njagalo kutegeza nti James Mubiru agambye nti yeti yavayo kona wandikira Nabbanja ebaluwa okusobola okulaikanga nate asaba obuyambi era yavudyo nategeza nti ba mafia mukoze chamanyi nyo okulabikanga natera mugezako okulabikanga munja ukanya obanga munja ula kunupu yange kubanga fe enkolagana ya fe nenupu erudewo etute akabanga kanene na yete mwe jemuli yeyo mwagala kulabikanga natera muno na enkolagana yange naba NUP wageza maso na gamante aba national unity platform bamuberede wonyonyo dzala na dzala Robert Kyagulanyi Ssentamu avudde na bigena maso nokulabikanga muberera wo mu nsonga eno eyamanyi nyonyonyo dzala naye ategezeza na gamante naye banange ba mafia bichi bye mwogera era vudde ne yegana na gamba yeta wandikanga ko baluwa kusaba Nabbanja buyambi na kama nti iye alimu struggle ela balimu struggle ya kulabikanga na tera omukulu ono oba dictator abamu jako mangu nyonyo dzala akisi maso nategeza nti byonna byonna bye mwogera mulimba iye mulwadde embera ye sinungi nomulundi nogumu abantu abamubereddewo since day one ye national unity platform sako ne leadership yayo agenze maso na kama nti yete ya wandika ko baluwa yonna yonna mu mwezi ogwa musenene mu 2021 byonna byonna abyeganye n'abategeza n'abagamba nti munnange mulekerawo okulabikanga nate mugenda maso n'okulabikanga munsibako amatu g'embuzi okundisa engo bwatyo bwategeza n'agamba nti naye banange mweddeko ebintu byammwe byemukola si birungi n'omulundi n'ogumu mugende maso nga mwetereza kubanga ebintu byemukola si birungi n'omulundi n'ogumu ebyogenda okunsibako mbunze nagenze n'ensaba sente ne basobola okulabikanga nate bampa obujjanja binze sibikola nga konorensongeyo mundeke ba mafia ndi mulwadde nyonyonyo temunyingiza mu bintu byamwe byakulabikanga natera munkolako fujo inze sigenda kulabikanga natera nzikiza wenaba nteredde tujja kuba natera struggle tujongerayo mu maso weyongera kwa kumira ku PROJOURN media tv ebirungi ninabinji tosanye kubisubwa munange wanwe wali amawulire amalungi atera amanyuvu gutasanye kulabikanga muganda wange mwanyinaze ogenda maso osuwe kamaloso konyo kutende tu amazinzi jena yete uwerabida okuyitira koko projournmedia.com wali amaulile amalunji ate amanyuvu enyo kutasanya kulabikanga muganda wange mwenye naze ogena maso osuwe kubanga mnange ebirunji tuina abinji kama lusu kukwengula mwanu katono nyo kanzije tova wana yengu jukiza chimu nti yona joli jotu uliliza oba Dubai kata Saudi Arabia umane yona jemusinzi ogena maso nokutu uliliza banange mwebali nyo mwebali dedala nje kubana tira nkoma watu nyiga pesa lyo akanzije.